Yes, ku PROJOURN Media buli lukya obunkenke bweyongera mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lwa Bungereza okuvaayo netuwa kye bayita terror alert ng'eggwanga bwe ligenda okulumbibwa likubwe bbomu ziri zinnamuzisa. Mu mbeera eyo essaawa zino nga wenjogerera amawanga ag'enjawulo omuli America kw'otadde ne Bungereza yennyini zavuddeyo ne zirabula bannansi baazo okwesonyiwa engendo zonna ezoolekera eggwanga erya Uganda nga bagamba nti essaawa zino ku kibalabye eggwanga erya Uganda liri mu state mbi nnyo nga bw'okiwulira. State y'eggwanga erya Uganda etiisiza ddala era omuntu yenna naddala ava mu mawanga ag'enjawulo asooke yeesonyiwe okwolekerayo. Niyembera abasajja bano gye bataddewo gye bakakasiza ensi yonna obunkenke obuli mu ggwanga lyattu erya Uganda bo okusinziira ku security alert zaabwe ate nga batulabulako ko edda ebabitugambako era mwatu nebituukirira. Abasajja bano balina systems ez'enjawulo eziraba ebintu nga bino era nga n'essaawa zino bannayuganda mugezeeko okwewala crowded places ebifo ebijjuddemu abantu abangi mugezeeko n'okwewala buli kimu ate mwatu ekiyinza okuba nga ate kibeeramu abatujju bano be batuwonyize. PROJOURN Media subscribing tweyongereyo.